data mukama okubera wamu musanyu wamu n'abaana bakwe abo be babiri abakole ndagaano mu kanisa ne bagatibwa mu lwatu engalo babiri awamu okutuusa okufa agoge maka amatukuvu nayamaa gafitigayinza kwe yagaza endagaano zaffe bwe tutaziko nawe maka obakadde wewe okuguma muno mubwesigwa abame babiri abakole ndagaano mu kanisa ne bagatibwa mu lwatu babiri awamu okutuusa okufa agoge maka amatukuvu makatu katedrali tula kate tucha aina ntebe yona wantubo no kate tuwa kate tuwa mubiatara mubiatara bitandise kate bitandise kama nti bitandise ametroni wayo kata atoleko kati ndisize omulenzi oyo maka kati ebikomando biwedde yama buvunanyizibwa best man tota gundi eri tota kamera eyo mubyaddala kate eriisa omwana oyo ng'okimanyi nti omujja kubikomando kati emulinsi neriisa eri kubirengalaymaa kate liisa omwami oyo mpola mpola negwekiruma kimulumirize eyo makaa mwekoze ebyammwe tetugenda kwadda mukama kati ntwala omukisa guno okutumira nga gwe bakuwasiza ku myaka nsanvu omulala ge ntwala omukisa okutumira eyakola embaga mu myaka giri nga ebidaala bya ssanja nawe nkutumidde munange kate omwana muweekyokunywa kimala kati awo wenyini wootudde kate maaka nawe tanditoola toja mukono gwokozeseza tokyalina mikono gyona emikono kate yagitemyeko si gigyo kubanga emirimu yagenda okubanga agikola mulize ne kate jukira mama tubuulira enjiri mukyala akumiira tolya akalamba yako katono weekoze ekikisa okumitamu kumisikamu entojyao makalisa kate kate tokamalaawo mpola emwongere
muyiyize maka yesa kategora waliwo no bwe kirume yagamba banange bampeko tujja kuwa obubwo ofaayo kiwedde kiwedde muteredde muli bulungi kale musituke twagala birabo byabazadde bigenda bazadde bestman tujire